Ange yakimala. Ye yakimalira ddala. Akyuse eri. Ate munnange buli kiba gyagenda muzifaanagana. Bana musajja ono alina ssente. Niye obanze Ssemaganda waabwe nazze gwawa. Ani yankulimira mu nsi muno? Mazima ddala nembula n'ennyumba eteregerekka ng'eno nga yange ku bwange. Mukyala. Nze. Muli mutya? Tubadde mukyala. Muli mutya eno? Tuli. Kyokka banaye mukyala. Gwe toyina budde bw'ogambirako nti buno nja kukyala oba buno sijja kukyala. Naye mukyala wange. Kale ate wa mukulu wange nze ntandika okulaga. Omuntu olagako banno nti nywe naye ngenda kubakyalira. Naye gwe okyala bukyazi bw'otyo. Ebintu byakyuka. Banange bw'otatukubira ssimu kutugamba nti ojja, bw'otatusangawo. Banange mulagengako. Mutukooya. Yogera ekikuleese. Gye baleko mukyala. Ndiwedde. Awe gye bane. Kale. Munnange manyi mbeera yagaana nga bw'obimanyi. Okuva luli taxi yange lwe yafuna obuzibu. Sitereeranga. Ne ngamba waayi kampiteko eno wa mukyala wa mukulu wange. Ampole ku ssente. Akakadde nga kamu oba mitwalo nga 8. Nina akafo kange ke nnapangisa. Naye bizinesi kapita mbuzi ekyamazima. Ne bannaye Ssemaganda. Gwe ssente ezizo zikola muki? Buli ssaawa buli ddakiika bakuwa ssente. Katongole juzi yakava kuwa ssente ezo nga tozogeddeko waziteeka wazikola muki? Mukyala nkubuulire mbutuufu era ojja kunsonyiwa wabutagamba. Ekyamazima baba Katongole yampa nempangisaako ekifo. Ezasigalawo mukyala wange mama Nakasoli omumanyi. Ng'alina amabanja, mulwadde, wamma ne muyambako ng'omusajja era bw'olina okukola. Busate ne buggwawo. Naye bannange mulina ebizibu. Kati ezo obadde osirise nga tosobodde ziŋŋamba nti Katongole yakuwa ssente. Oli wano bampe ssente. Ezo obadde tozogera gwolowooza omwami wa Katongole alina kyayinza okukola n'ataŋŋamba. Weekiri? Ate kisoboka kyo mutuufu. Naye mukyala nsaba kunsonyiwa. Kati koggwe kojje olw'okuba nga okimanyi nti mukulu wa ayina ssente. Koggwe watufuula nte gyakukama bukami buli lwofuna ebizibu ojja okame buli lwofuna ojja onone. Bannange mutukaluubirira mutumalako emirembe. Nakasole, how are you? I'm fine. Neshiba ng'obuze. Agendi mwana gwe. Naye ng'onyirira. Mwana gwe era nina okunyira kuva lwe nava ku ssomero eryo lye twasomerangako. Simanyi ekyalisomerako. Nze nkyaliyo. Gumira emiggo mukwano. Kati egyo olyosoma? Anaawe. Nabivaako nze nako emiggo. Wamma nkulaba tokyasoma. Mwana gwe nze essomero nalita. Okuva tikya wa Bayero yankuba kibooko. Essomero ne ndyesonyiwa nengezaako okwekyanga okusoma mama nkyusiza essomero. Mama n'agaana nange ne mbivaako sisobola kugumira kibooko. Banaye walina eddalu ng'ate weeraga. Okweraga amateeka omuntu aba alina okweraga okweteekamuko ku malala. Naye kati kali kakuba n'ebitaliimu. Ne kati ogenda bbeerawo otya nga tosomye? Naawe abatasomye era be weebali ate be basinga obungi oba olina omumanyi. Jjukira muti kya Matthew yakukuba emiggo ku paleedi. Mwana gwe sirika kye kyasinga n'okunzija ku ssomero. Nze n'enswalaswala zenna mu baana omuwala yenkana bw'ati. Naye waswala? Mwana gwe naswala mu baana bonna essomero lyonna nga bw'olimanyi. Kye kyasinga n'okungobesa ku ssomero ekyo. Okyuse wennoonyirira. Nina okunyirira kuba ndya nnyo ku ssomero tusiiba njala oluusi nga bw'obimanyi. Naye nze kyenkuwa amagezi olina osoma. Era nze nsoma nasigalayo. Gumira amiggo gy'osiiwuuke mukwano. Simanyi ne Dimasita wamwe baamuggyako nawulira mbu baamuggyako. Baamuggyako bamukyusa ne batuleetera naye oli alina amateeka. Naye n'otajja natulabako yadde wagendera okumawo n'otulabako. Kati mwana gwe okuva nava ku ssomero nkimeyo ki? Bansekerera nti nakoma okusoma. Kulikayo maama. Gwe nnyabo alina omwana wange omukozesa akiwana Nakasolya watandika ddi okubeera n'emikwano egitunula giti? Mama ono nali nsoma naye nga nsinga obukulu. Ye emisomo gyalema gw'okyasoma biki by'onyumiza omwana? Sooka omulabe yenna bw'atunula enviiri zonna zimulinga ez'emijjonkezi. Yenna yeewuumula buli wamu waliwo akatuli. Naye munnange oba nkitandike ntya naye ekyamazima mbeerawo mu mutima gwange. Nengukaka nengubuuza ebibuuzo
naye era gonziramu ansa yeemu bannange omutima ngukaka gukwagale gwagaana munnange saakwagala nkulabako bulabi nempulira obusungu sikwagala simanyi na lwaki obeera ojjanga wano tulinnyirira kyokka ate nga munnange neesuubiza neneegamba mu mutima nti omwami wange bw'ali mpasa era Katongole bwe yali ansaba obufumbo neesuubiza mu mutima neŋŋamba abantu b'omwami wange ŋŋenda kubaagala naye bannange gw'ogaanye kyokka ekyennaku era ekisinga okuluma nti alina ggw'omu tayinaayo muntu mulala nandibadde nkwagala nnyo naye weewuunye era omutima ngusika ne gugaana bannange sikwagala mukyala nyamba buyambi onfunira akafo mu mutima gwonjagale ekyamazima ddala ate omutima gwali guŋŋamala okunga nti baana alibadde nkukwana naye ate sisobola kuba oli muka mukulu wange bannange kali ate oyongera kuntama gwe okwanenze weetunuulire mulamu nga bw'otunula weetunuulire nga bw'ofaanana ddala onkwano onjagazaaki kikyenyinza okwagalako kati ate oyongera kuntama ebigambo by'oyogera byongera kuntamisa naye mukyala mutuufu wandinyambye nange nno nabaagalanga nga nkyavuga takisi jjukira nga buli lwenva mu kyalo njija n'enkota y'ettooke ate wayagalanga nnyo obutula nabuleetanga nno lwafuuka luyimba genda mu studio olukuba oluteeke ku radio oluteeke ku bizindalo wonna bamanye nti watuleeteranga bukatunkuma n'amatooke olwo tukole tutya buli sawa n'oyimba amatooke ne bukatunkuma buli sawa n'oyimba bwali bwa sente mmeka obukatunkuma bw'oyimba mbukusasule buwaza akakadde konsabye bye tukuwadde bitono bannanga abantu obutasiima buli lwofuna ekizibu n'odduka ne tukuwa buli lwofuna ekizibu n'odduka maama bye tukuwadde tebisasula mu matooke ago n'obukatunkuma bweyetikanga naye omanye engeri gye sikwagala bulungi ate ng'ogasseeko n'okuneesittaza mbadde nsaba ogende mala okubeerako nzekka neerowooze bwe naaba neerowoozezza kye naawulira mu mutima oba nkuwa oba sikuwa nja kuba nkukubira essimu mpozi bw'oba okyali wano kaŋŋambe nakatudde akuwa emmere ogende ng'okkuse ate ye nanjogezaako neyanziza nnyo mukyala ate neyeebaza enviiri zo ziriŋŋanga ezayakamu omuliro lulinga luyiira wenna otunulanga gino emijjonkezi gwennyabo wafuuka ddi mukwano gw'omwana wange ku matu kuliko ebitulinga 8 mama twali tusoma naye ku ssomero sooka olabe ennyambala gy'ayambadde olinga eyeesibye essanja nti oli musezi ozze kusera simanyi ozze kusera bizinensi yange naye mama nakasera nga kyolowooza si bwe kiri kuba ennyambala si gwe mutima omutima mulala n'ennyambala ndala nze nkubuulidde ky'otunula ku ngulu ky'oli ne munda teweewolereza n'otunuulira emmangala simanyi nti n'olwaleero naddamu n'okukola wadde olwataano eno ennyambala yokka esera bizinensi ekyo olimbyemu mukwano kuba ennyambala simbi ate n'ennyambala ya kaakati mwedda gye mwakuliranga eyo mu bajjajja bammwe ffe twakulira eno mu bibuga nakasolya sikwagala na mikwano gitunula bwe giti gw'ogenda kunnyonoonera bwonoonezi mwana sina kyemugamba jasiti mubuzaako bya ssomero ngeri gye navaayo sina kyemugamba maama ate oba wavaayo oli misomo gyalema ye omwana wange akyasoma oyagala nawe omutwala eyo gy'oli muwagidde kimu kubeera ku ssomero okusoma bitabo sina kyemugambye ekirala olina ekigambo ekyamagezi ky'oyinza okubulirira omwana oyo okuggyako okumwonoona obwonoonyi maama bwolowooza si bwe kiri mbadde nsaba kunsonyiwa nnyabo nkulaga toddanga wano viira ku mwana bayishiba laba yenna bw'alinga enkoko emmanyeeko olwoyambadde gwali obukunya ngodde ano nnyonoonera mwana omanyi omwana bw'aluma gwe nakasolya ku mikwano gyonna ku kyalo kuno olabako okubeera naabo mama twali tusoma naye kikyayinza okukubulirira nga bw'olaba nakasolya nja kusala nze nkubulira nja kwesalira nze nakwezaalira tewali ajja kummanja togenda kunnyonoonekako wano nga ndaba togenda kundeetera wano bubutobuto nga tonneetuuka tojja buleeta nja bukulemesa kano kalaba nja kubaaga saagala kunnumya mutwe mukwano mukyomu akasatiro basatira